here. Are you ready? Okay, I'm outside, you okay? Okay, I'm waiting for you here. Hi, baby. Hi, baby. How are you? Thank you. You smile. Thank you. You're looking good as well. Thank you. Didn't you get my calls? Yeah, we're supposed to go for a dinner. Are you serious? Yeah. Oh my god. Right now? Yeah, right now. Okay. Please get me. Okay, just 2 minutes. Okay, I'll be here. Okay. All right. Llevan. Entere. Kiriyo. Yes. Kotemya mukobete. Kira musteke musai boti. Tokinde tiza. Biota. Sorry. Biota. Sorry. Sebo. Emotoka yo jijeke yocha. Sebo. Jijeko. Nawe kuocheza. Mugambe n'emmotoka yaffe mutwala. Nyobobo yafunye sente n'afuna emmotoka gy'agenda okutwaliramu tugende mu nyumba ki Valentine. Yogera. Kati nyobolooza bulijjo sente zaakola ziterekera ki? Kufuna mmotoka. Oyo. Agula n'emmotoka. Ate n'ovudde ku mmotoka tonolaba kiri mu kirabo. Kiva ku ekirabo kiva ku ntobo ya mutima gwo wano kwennyini wano tonolaba kirimu no kasasi situka eri biche baby nemu ababiri mmwe baby what's going on? Bali basajja bakasasi Bese tulabanga bano besana tulabanga bichi bulego tulabanga besana besana bakubanja yes bamanja kasasiro amtwaje kasasiro kati wanga mono mukazi katwa chaka amanje mutwaje kasasiro namya makolo naye ayina science byandaga Sebo. Obugondi byandaga. This is for the kasasi, right? This is for your for whatever. sente zobanja kasasiro Zobanje za kasasi. We have somewhere to go. Baby, bichana Nyobobo. Sokoje. kasasiro Bagambe tetulina magezi. See you.
Oyo kotwala oyo. Tujana jisindike mbewa. Bad man mukuna ngoja mbewa ke. Tebu ina magezi. Nyobobo kana usajanga nyobobo ono. No mulaba ko mulaba mulaba wapana. Wait. Bagamba Valentine. Wako ne munno. Siraka. Sa. Siraka. Broka bachijafulu manje toka. Sa. Ngakero kuzira. Sa. Siraka. Omukwano nga ngamba omukazi alabika muwumu nemuyiza akemvu Amenvu omujoga bw'omwega. iye nandi bagajja mu nnimiro kanenga omulembe nanga nakana akomando No. Ndicho tuuya kakomando kamulinde mukazi. iye anti omukazi Ndake tonjakala botyo. kale kakokago kali Tokaba. oli mukulyaki Kakomando. mayoli amenvu mpako mpako nagebyeko Sajja bikulu mwa bayanje bali muka. Magezi. kakomando ndi Yuwe na ina akakatasa. Walete chikomando. Ndako kugobereko. Kakali chino chikomando tuchileke wano. Tamuna cho. Nzikwate njala tugoba omwana Nyona kwati sikomana tugeti kwa to mwana. tujja kisangawo Ngule kote chikomanda. amenvu Akamundi.